Zino ze kliniki eziri confirmed by USA okukola medical exams ku bantu aba applying ku visa. So waliyo International Organization for Immigration IOM, then ino wabawo ne Immigration Health Assessment Center, Immigration Health Assessment Center MHSC, then ino wabawo ne ndala 78 United Nation Crescent. Ya ezo ze clinic satu ze tujjo koleramu medical e Nairobi. Ezo ze ziri approved by the US Department nga ogenda okufuna visa. So temubuzabuzibwa nti ogende okolere ewalala agemalali lagali specific. Ate bwogenda okukebera ne bakuwa omusawo n'akuwa ebbaasa, ebbaasa eyo eba sirudi, togezaako kukemebwa kubikkula bbaasa eyo, gisitule bukolokolo ogituuse ku embassy ogiweeyo. Kw'ogisumulula oba tofunye visa. Oba omusawo asobola okusindika result si direct to the embassy. Naye bw'aba takoze ekyajja kuwa ebbaasa ng'eri sirudi, togezaako kubikkula bbaasa eyo nga bagikuwadde. Ekyo mukimanye. Era ebbaasa y'emu ku bantu ababa bamaze okukola interview ne bayita, baddamu ne bakuwa ebbaasa endala ng'ogenda mu US, ogenda ku travelinga. Olunaku lwe bazza passport yo nga bamaze okuteramu visa, bazza ebbaasa endala. Ebbaasa eyo olina ogikuuma nga togisumuludde paka lw'olituuka mu USA. Kwogezaako ogisumulula ku kisaawe w'okuma ne bakuzza. So n'ekweyo ebbaasa eya medical bwe kiri, togizannyirako. Then kakati egundi zino, kliniki zino zisangibwa waliwo off UN Avenue. Ya eno ye street, ziri ku street yene Nairobi, off UN Avenue, off UN Avenue, then UN Avenue Jigiri. Eyo ye street amalwaliro gano we gali. Deni Nairobi, Kenya, P.O. Box 55040000200. Eyo P.O. Box nja kubiteeka mu description ya video eno, mujja kubisangayo. Deni ne bateekawo ne telefoni namba ez'amalwaliro ago kusobola okubakubira abasawo abali approved. Nazo nja kuzisaayo eyo, mujja zisangayo. Musobola okuzikozesa ng'etayimu etuuse. Mwebale.